Obutambi bwa Queen Masolo ow'oku TikTok bwe bukutte wansi ne waggulu era ku social media bwe buliye essaawa eno ne wano ngenda kubeera nga nkakuzannyiramuko katini era laba vidiyo eno mpaka gyeggwerako olaba omwana kye yeekoze olaba omwana tu kye yeekoze ngenda kuba nkakuzannyiramuko katini gwebeerako mpaka vidiyo eno gye naggwera ogenda kuba olabako katini ngenda kukuzannyiramuko katono olaba omwana ono bwe yakuza ebintu. Obutambi bwa Queen Masolo buli eno buseeyeeya. Obutambi bw'ekiseegu obwono omukyala Queen Masolo buli eno buseeyeeya nga bw'owulira ekigambo nti Queen Masolo era geegali eno geegaseeyeeya. Wabula obwono bubadde bwanjawulo ku butambi bwe tuzze tulaba. Buno bubadde bwanjawulo ku butambi bwonna bw'ozze olaba nga bufuluma. Obwono bwafulumidde in what we call a series. Series za mirundi ena nga zijja zecategorizingira mu sectors ez'enjawulo. Akasoose yabadde yeekuba engalo, akokubiri nga yeteekayo cukkambe nnene bwaguuga, akokusatu ng'alina omusajja gwali naye mu nsonga z'okwegadanga, wabula ekyannumye omusajja oyo Ssemudondoli mutono bw'ati nange musinga, kakira ka mmese bwe kati nange musinga. N'olwekyo obutambi buno eno twabufunye dda ku katale bwe buliko bwe butrendinga ku market, wabula twagala okutuusa obubaka buno eri yenna ayagala obutambi obwo nti bizinesi eno twagiggulawo era obutambi si kyagabira buweerere. Ayagala akatambi ka Queen Masolo ng'akola byenkugambye in a series neekwata ojje n'omuwendo omutemwa gwa ssente. Buli seri njitunda mitwalo egi. Buli seri njitunda emitwalo egi. Sikyakolera bwerere bantu mmwe. Twabayamba kye twabayamba temwatusasula. Eno 2025 ebintu byakyuse. Buli katambi akafuluma n'enkafuna sikagabira bwerere. Anyiganyiga. It is none of my business. Wabula obutambi bwa mwana bumenyewo. This is a Guinness World Record. Bumenyewo obutambi bwa babadigalo. Akina Kamabbe. Akina Simanga Etaniya. Akina Badi Bulaka. Bwonna babumenyewo. Kana akono kali abnormal securities and tumbafu. Imagine neweekuba engalo neweteekayo cukkambe nnene n'omala ate n'okola esseri ng'olina omwami alina Ssemudondoli tuti byonna byabadde perfect. Bwe watuuse ku Ssemudondoli wagudde ebibuuzo. Queen Masolo nga bwe weyita erinnya lyo Queen Masolo maama olina omuntu guli la hawula maswali olina omuntu guli muntu wange oli class ne bwe wagamba nti bakuliira kakadde maama kakusaana. The bigger the body, the smaller the organ. And the smaller the body, the bigger the organ. Buterevu yoyo Queen Masolo yabunye buli wamu obutambi anti bwafulumye. Gwatanakafuna nteera comment awo mu comment section ngogamba nti interested enda kubeera nga nkuteerako link wosobola okubeera nga okajja. Gwenteerako buteezi mu comment section nti I'm interested ngenda kubeera nga nkuteerawo link kosobola okwata n'ogenda n'obeera nga ate okeerabirako. Nyongera okujjukiza tobadde kujjika media era nga gwena wena tunaba kulabika nga osubscribinga genda maaso subscribinge olikinge okomentinge ate era osharinge. Tera okutanninga on notification bell yo buterevu ojja kubeera nga ofuna notification buli lwembeera nga nkutereddeyo video empya. Nakugamba wosanga kalango onawuna tokaskipinga kubanga engeri gyonza okulabika nga ate munnange osupportingamu emirimu gyange gino. Kwata omukigalo butere video eno ojja kubeera nga ogimperedde like mu abatulabira ebweru w'eggwanga kosana mmwe abatulabira ne waka mu ggwanga Uganda. Nyongera okwebaza nti mwebale nnyo mwebalire ddala temujjanga okwo omukama abampeera ekyo kyennyini kyemusingira ddala okwagala. Kale munzikirize mbagalize ekiro ekirungi akuume atakuumira mpeera mweraba.